mutimbo lwe mirembe salam tv po chali we bale ku lwe kumira kuli kawe mukuumula mu ko shekhe na nga tu gendo okumaliriza makubo kyo muntu gayinzo kwata okukola ebintu ebituufu nga alwana okutuuka ku kituufu kakati mu buli kisaawe kyoba olimu mulimu amateeka gaamu ng'olina okugoberera okulaba nti otuuka ku kituufu. Tewali mateeka gali specific? Tewali gali specific. Bwe kibeera nga bya bufuzi tadafuu eina amateeka gaayo g'okola ki. Era ge mateeka ebiseera ebisinga obungi ge mateeka agaba gawandiikiddwa. Mwana watu amateeka ago agasinga obungi agabeera amawandiike. Tegaba nnyo mazibu g'amaaso. Manya tegaba nnyo agalaba. Gaba mazibu g'amaaso. Kwega nti tegagamba nti gafevaringa ono olugaba gafunye amaaso n'emikono. Naye bwe gakolebwa nga tebagapimye ku bantu oba ku muntu omu oba ku bantu ababiri oba basatu. Gasigala malungi. Kakati bw'obanga obadde olina olwanirira amazima buli kisaawe kirimu amateeka gaakyo. Mpozi kye tuyinza okugamba nti ebifaananyi biri bye tubadde tukuba biyinza okuba bibadde nnyo waggulu. Naye n'omuntu gwe kinoomu mu bulamu obwo ng'oggyeko society nga eyo ng'ennamba oba ku umma ng'ey'obusiraamu osobola okulwanyisa obukyamu gwe ng'oli ku mazima mu mbeera yonna gy'oba olimu. Kuba kati ebifaananyi bwe tubadde tubikwata nga ku Palestine bikyoyinza okugamba nti kakati nze nkole ntya nze ali wano. Wano bw'obeera nga olaba omuntu yenna anyigirizibwa oba ku kyalo ky'ewammwe oba kuki beera kusaidiye. Beera kusaidiye olabe butya ki ky'osobola okumuyamba. Kaubeere mu famire. Kambeere mu famire. Bumbamu omuntu anyigirizibwa. Beera kusaidiye ayinza okuba nga ye munafu ekiseera ekyo. Amunyigiriza ye waaki? Ye w'amaanyi. Ye w'amaanyi. Gwe beera n'ono ali ku mazima. Kati oyinza okusanga bwebanga famire ng'eyo nga mulimu omuntu omu. Oba mali ng'eya y'abasika oli yafa taata oba yafa oba maama oba ni n'olaba ng'omu ebintu byonna byeddiza baagamba oba babigabe n'agaana ye mukulu oba ye musika oba y'ayina amaanyi oba kiki n'agaanira ddala kiraba kakati abalala ne babeera nga bayagga buyazi. Nosanga nga uba omuntu oba kitaabwe yaleka ebintu ng'abamu tebalina na sente ziwerera baana kiraba. Naye kakati gwe bw'obeera nga oyinza okuba oli taata omuto ow'abaana abo yimirira n'abaana abanyigirizibwa abali ku mazima kiraba. Musala amagezi gonna okulaba nga embeera eyo mugikola ki haki yaabwe bagifuna. Ekyo kikulu nnyo. Bwe kibeera ku kyalo omuntu ayinza okuzimba gundi oba nnyumba oba kiki oba aguze ettaka n'azibira abantu oluzzi nga oluzzi kale nluba nga luli mu ttaka lye. Naye omuntu yenna gwe bayita omuntu oguze ettaka abantu ku kyalo mu ttaka eryo ly'oguze mwe muli oluzzi lwe balina okukimako amazzi ekiraba. Oli ayinza okuba bambi ye eyakuguza nga yali muntu mulamu era nga yabalekanga nga bayitawo oba bayita mu kibanja kye oba oluzzi lwennyini luli mu kibanja kye nga yabalekanga nga tabafaako. Gwe n'ojja n'ogula n'osiba onoga nti ttaka lyange mwe mulaba gye mukola ki. Bw'obeera nga for example oli wa LC nywerera ku mazima omusajja ono mumwangange ne bwaba nga ayina obugagga tova mu bantu bo
Ayinza okujewo na gamba naku. Nakutemera. Nakutemera nakufunyira ekikonde. Aha. Nakujjamu. Mugaanti aha. Ulidi. Abantu bano amazzi bagenda gachi maluddawa. Waguze ttaka. Ne oluzi waguze eka 10 ne oluzi terutwala kona na gundi. Eka kakuba akagenda yo. Eka kakuba akagenda yabantu bakole ki? Bafuna amazzi je bagira. Kugamba nti tuina kuyimirira ku mazima. Ulidi. Mahma kan. Oba ku level individual, ebe ya community, obe ye kyalo omuntu alina kukola ki? Kye tulina okutegeera nti aba bafaanana bwe batyo nabo tebagenda kugwayo. Abalungi nabo. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yutadafu bwatyo ensi bw'egenda okutambula. Kwegamba nti mwe mulina okulwanirira amazima gano. Musobola okusemberewa Allah subhanahu wa ta'ala temufunemu empeera. Ono bw'agaana omusajja oyo n'agaana. EKKUBO n'alizibira ddala. Atemugwamu maanyi. Gwe kasitoba nga kati nga bwengambi uwero singa gulwaniridde ye n'agaana. Gwe omulimu ogugwo oba ogukoze. Olima ajuru. Olima ajuru empeera gy'oba oba zifuna. Bwe kiba nga tekisobose ku level eyo. Kanti fatulemye okugamba kuna eri katukole ki? Katubyongereyo tulabe kuddaliddako eriddako. Olidde. Kakati olaba nti singa fenna tutambula bwe tutyo. Ozulum. Obulyaza maanyi mu nsi oba oli awo. Shekhe oluzuku niyaleesa obuzibu. Omukulembeze. Ayinza okuba nga mukulembeze nga mwavu. Ng'ate mu bakulembera mulimu banamtaalayhim nga bo. Alhamdulillah. Ng'ate be bagenda okulyaza amaanya. Ne baleeta ebikapu ne bimuziba amaaso. N'ava ku mulamwa. N'atunda abantu be abalala nakkiriza n'abakkiriza ne balyaza amaanyi. Naye nga bwe watugamba mu programu eri yasooka tekikomyawo. Eyo ebeera ntandikwa. Kati bazzukulu be oba abaana be bajja kuloza ku bulyaza amaanyi. Otyo. Taata abo bwe yatunda. Otyo. Kakati ebyo by'oyogedde by'oyongeddeko bye bitusomesa ebintu bino. Abantu bafunemu ekyokukola ki? Ekyokuyiga. Waliwo ndowooza sijjukira oba nali ekifaananyi ekyo nkyogeddeko. Waliwo gundi nagisoma story ne neewuunyisa nnyo omusajja eyajja n'aziika embwa mu limbo y'Abasiraamu oba mu limbo y'abantu. Mwe baziika abantu. N'aziikamu embwa. Kati abantu ne banyiiga ne bagamba nti musajja ono nga mujoozi wa ku kyalo. Kakati bw'okuba mu ekifaananyi olaba nga mugagga aba mugagga aba kiki yeemanyi. Embwa ya kitiibwa otyo. Eri ku ddala ly'abantu. Ly'abantu. N'agiziika mu limbo. Abantu ne banyiiga ne bagenda ew'omulamuzi. Bwe bagenda ew'omulamuzi n'omulamuzi bwe baamuyitiramu gundi n'agamba nti n'amutumya naye nga naye munyiivu alaba nga kimukutteko. Bwe baleeta omusajja omulamuzi n'amugamba nti owa ekyakuziikisizza embwa mu limbo y'abantu kiki? Arrogantly n'agamba nti embwa bw'etyo bwe yalaama. Wanji. Embwa bw'etyo bwe yalaama. Wuu. Kakati. Mulamuzi n'agamba nti omusajja ono mujoozi. Yajooza abantu ate atuuse ne wano mu kkooti era amalala tegannamukola ki? Gannamugwamu. Kakati n'amugamba nti kati bw'agamba nti embwa bw'etyo bwe yalaama n'ayongerako n'agamba nti era ssebo embwa eyo yalaama. Tibagizike mu limbo ate omulamuzi aliba mu kitundu ekyo nga gwe baapositingamu tumuwe dirhamu 10 embwa bw'etyo bwe yalaama. Babizaga nti ndi bw'etyo bwe yalaama byombi yabiraama. Namuzi n'agamba nti embwa eyo erabika yali mbwa nnongoofu era embwa eyo erabika eri mu lulyo lw'embwa eri eyalimu ba ashabul kahfi. Mungu gye yayogerako mu Qur'an nga buli lwaba ogerako naye ajogerako
Nolwekyo mu mbwa mubaamu embwa ennongoofu baba bagiziise mu limbo y'abantu kiba tekikola ki si kiba kibi kakati kyekiri kyoyogedde nti abantu olw'okubaamize oluusi baggwamu kati laba omulamuzi yatuuka ku ekyo kiraba Allah ya justifying kubanga boogedde ku kya ssente nti embwa yalama n'omulamuzi bamuwe dirhamu awakkiriza nti yeyogera akkiriza nti yeyogera naye nga yayogerera luddawo kakati bw'oba watambudde mu nsi mwana wattu ekifaananyi ekyo ne ku ssaawa ene mu mulembe gwaffe guno gwe twogereramu ebyo byaliwo dda nabisoma mu bitabo mwana wattu ebintu ebyo mu ebiri oba mu makooti oba luddawa olina asala ebintu ogamba nti ate ng'ensonga gyaleese olaba embwa yaliyo embwa yalina abalongoofu noonoonya w'omukubira omulamuzi owulidde naye nga kati embwa yayogera ddi era yalaama ddi nti bagiziikanga mugundi naye kakati byonna kukola ki kuva ku mazima nti amazima olubeerera gajja kulwanagana n'obulimba naye mwe abali ku mazima muyina kunywera muyina kumanya nti ku nkomerero abalambuzi amazima ge gakola ki gawangula kati gwolooza omulamuzi oyo okutuuka okumukuba mu bitabo ateekwa okubanga ekintu ekyo kyasigalwa kyogera mu bantu nakiri kyoyogedde nekisigala nga n'abaana be bakibateekako nti abaana bo kitaawo waabo abaana yakola bw'ati ne bw'ati yali olukumi lw'embwa kakati tulina okubeera abeegendereza bwe tuba tulwanirira amazima twagambye nti buli mulwanirira amazima muyinza okusanga nga na bano ababadde ku bulimba ate mwana wattu nga batandise okulwanagana bokka kiringa bw'olaba nti bwe babeera nga bantu bakozi ba bikolobero bwe mubafundiriza muyinza okusanga nga bwe mbalwanyise muyinza okusanga mulimu abamu abavuddeyo baga nti aa mutuyize ekimala naye nze kakati nze mupanise oba bwe muba munandeka ngenda babuulira byonna naalonkoma naye bwe babeerawo nga bali relaxed mwe nammwe temufaayo embeera eyo tesobola kutuuka efaanana bweatassa mukono kubanga obulimba tebugenda kuva mu ddiiro tebugenda kuva mu kisaawe okutomeregana kukwa kusigalawo paka Allah lwalizingako ensi eno sheikhe ekigambo ekisembayo omukkiriza watugambye omukkiriza yasasulwa mu buli mbeera naye takkirizibwa kukwata kkubo kyamu olw'okuba ayagala okutuuka ku mazima bwe yeesanga nga yakola ekikyamu nga kyeyali agendereramu anoonya kutuuka ku mazima naye ne yeesanga nga yakola ekikyamu naye nga teyakimanya naye ng'ate amazima gayimirirawo ng'omuli azaamaanya yali azaamaanyizibwa for example tuli mu nsi kandi te ekyokulabirako ekya ensi yaffe gye tulimu Uganda ensi ejjudde nguzi ekikyo tetukiwumamu naye mu kulwana olutalo olw'okununula ebibyo nga wawaayo enguzi oli nga yakugamba lawyer wo for example nakugamba nti njagala obukadde butaano naye obukadde bubiri bugenda kugula kino na kino na kino balina olulimi lwabwe gwe lemani tojja kulutegeera naye nga kyakugamba okugula kugula mulamuzi nga tokimanyi n'ozimuwa era omusango n'ogwoza n'owangula omulyazaamaanya naye nga totegedde n'omala n'olukomawo ne weegazaanya n'okitegeera luvannyuma n'owangula omulyazaamaanya ate nga ki kyotategedde kyotategeera nti wagula wakola wawenguzi okutuuka ku ddaala erigula omulamuzi naye nga tokimanyi gwe ng'omanyi osasula looya
Kubanga olwaleero ne bw'oba toyina ne bw'oba nga gwali ku kituufu kasitoli akusooka ewa gwe kikwatako omulamuzi ne bamuwa olukumi embwa ne bagireka mu limbo ninga ate bali azaamanyiza abantu ni kati naawe ne bakikozesa nga tokitegedde nga nti omulamuzi bwe mba munaagenda okumulaba mutwale ku birabo bwe mba mugenda okukyalira omuntu ng'abawa amagezi yakimanyi nti bimututta ebirabo nguzi naye mwe ne mutakimanya bwe muwangula omusango ne bagamba nti anti biri ebirabo bye mwatwala bye byabawanguzisa omusango kakati nga amakubo ge wakwata makyamu okutuuka ku kituufu naye nga tewamanya naye anti kakati ekkubo waawe wakwata likyamu naye kwe tewakimanya kati awo obeera ma'azur tewakimanya naye kakati ne bwe kyalibadde nti lwakuba nti biba bizibu ne bwe walibadde ng'okitegedde naye nga hukuku zo tosobola kuzifuna okujjako ng'okoze eki oyina ky'okoze kubanga ate okuleka bano abakozi b'ebikyamu nga be bawangula buli gundi nakyo kinene naye kugamba nti waliwo ebintu ebimu ebiva ku level ya individual nebeera nga mulina kubirwanyisiza wamu nga community ekiraba naye kakati oyinza okusanga ng'abantu mwana wattu ebintu ebyo nga tebabifaako ono nekimunyiga n'oli nekimunyiga n'oli nekimunyiga naye neetafuuka issue eri awo abantu gyebagamba nti bagyesibyeko nti eteekwa okuva mu ddiiro eteekwa okulwanyisibwa ate oluusi n'osanga ebintu ng'abiyinza okuba nga si bye ebyali badde bikulembezebwa naye ebyo nga babikoze eki babitaddemu babitaddeko amaanyi kakati okuvaayo omuntu ne bwe kuba kwogera bwogezi n'ayogera ekyo n'akiddiŋŋana kakati ate bwe kibeera nti naffe ffennyini bwe tuba nga tusazeewo okwogera ne tubeera nga we walk the talk kati nga bwe muba nga mukyogerako nga abantu be bayita bannaddiini kiteekwa okubeera nga nammwe ate eno gye mutambulira ewammwe ng'ate emivuyo egyo tegiriibyo olwo ekintu ekyo kiba kifuna impakiti muli bangu ba kukyusa nga eno mulaga kirala nga munda ate muli kubanga kakati waliwo singa nga wabeera nga mulina okulwanyisa corruption mulina okulwanyisa biki nga mubiwulira eyo mu gavumenti ate wayinza okuba oyinza okusanga nga waliwo ebintu bye mufuna okuva mu gavumenti nga mu butuufu bwe muba mubikkiriza birina okubaziba emimwa kyoja mu miro nga birina oyagala toyagala nga birina okukola ki tojja kuddamu kwogera kati ne mutandika kupalapalanya bupalapalanya mutya tya sente za ggwanga naffe tuli bannayuganda bibi naye onaasigala ng'onywedde otyo onaasigala ng'onywedde nga weetaaga okwogera oyogera naye wa ulul amuri minkum bw'oba wagenze okuginoonyereza nga baginyonnyola abawalimu bagamba nti ulul amuri sikitegeeza bakulembeze bokka waliwo ulul amuri lwe kitegeeza nga kitegeeza baulama ng'ensonga abantu bano bagamba nti wa atiu llah wa atiu rasula wa ulil amuri minkum nga kugamba ekintu kye balina okubagonderamu bano abamanyi be balina okukinyonnyola era be balina okukigamba nti ekyo temukikola nga bwebagamba nti temukikola mulina kukireka kakati wa ulul amuri minkum olwo kiba kitegeeza baki bwe mwefeebya nga mugira nga muwedde kati ogenda okuwulira nga n'abantu bennyini bagamba kati olwo bikuze bisuse oba omulamuzi kati ane ne batandika ate okunenya mmwe kandi bo bannaddiini bali luddawa alhamdulillah sheikh ekigambo ekisembayo tumalirize mu ddakiika emu
kakati ekigambo ekisembayo kwe kubeera nti bwe tuba tulwanirira amazima tumanye nti mubamu ebizibu naye ebizibu ebyo tuina kubigumira era nitumanya butya butya bwetubyanganga owulidde bwetubanga tubyanganze oba tubigumidde kiba kitegeeza nti ku nkomerero amazima bwe gawangula naffe tujja kubeera bawanguzi naye waliwo amazima bwe gatuuka okubeera nti gawangudde olwabo abatono abaganywereddeko ate ne mwejjusa oluvannyuma nti kale singa twakola ki singa twatambula nabo kakati akasemberayo ddala nti buli lwe mulowooza nti wabaawo obutali bwenkanya nemugamba nti abo nabo balimba ekintu bantu baali kirese mukimanye nti bali abatali ku mazima tebakoowa waliwo olugero olukwatagana n'ente lwe bagamba naye mu Luwarabu bagamba nti ukiltu yauma ukila albaqaratu albayda naliibwa olunaku ente enjeru lu yaliibwa ojjukira sitori ey'ente ssatu empologoma n'egamba nti ono alabika nnyo tumuli kamukkirize mulye ziri ebbiri enzirugavu n'emyufu ne ziga nti mu butuufu bwe twekweka bwe tuti atulabisa ne bagirya kakati empologoma n'eddayo n'egamba emyufu nti n'emyufu gwe tufaanagana mu kkala kubanga ekkala ye tetuli wala otyo kakati noono nzikiriza mulye kakati bwe yamala okulya n'eyokubiri eyokusatu n'esigaddewo bwe yajja teyabuuza nakubuuza anti kati taani yiyo nga tewakyali asobola wadde kukuba nduulu tewali kakati ente eno nega nti ukiltu yauma ukila albaqaratu albayda lwe baali eri eyasooka lwe naliibwa naye nali saakimanya tusaba Allah tuleme kuliibwa tutegeere nga tunaaliibwa tuleme kutunda bannaffe naffe fennyini kwetunda in the long run sheikh tuyanza nyo barakallahu fik tubadde ne Sheikh Idris Ahmed Akasujja Lubobbo okuva mu Emirates College Nkowe nga tulaba ekkubo amakubo ge tuyinza okukwata mu nsi eno bwe tuba tufunye okutomeregana ku buli levo yonna twatandikira mu bifaananyi bya nsi bya waggulu nnyo paka naye tugenza okumaliriza nga tulaba nti paka ne wansi ne mu famire okutomeregana kubeerayo naye kiki ky'olina okukola ng'omuntu tokkirizibwa kubeera nti emyufu yalimbibwa neewaayo zinewaayo kumbe naye egenda kuliibwa twasiibulira wano mwebale kubeera balabi balungi ate musigale ku lutimba olw'emirembe Salaam TV ebirungi bingi bikyajja assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatuh